Believing is trusting okukkiriza kuba kwesiga in someone mu muntu greater above you akusingako who is able era asobola to accomplish okutuukiriza or whatever you expect him to do. byonna by'omusuubira okukola. Your coming here Okujja kwo wano is not a coincidence. tekiguddeewo bugwi. You might have got a vision. Oteekwa kuba nga wasoose kufuna kwolesebwa. I know why I'm here. Gamba muliraanwa wo mmanyi lwaki ndi wano. I have a vision. Nina okwolesebwa. Tell neighbor what I've come for here Gamba muliraanwa wo nti kyenkimye wano is beyond the borders. kisika ensalosalo z'amawanga. What I've come for here Kyenkimye wano is beyond my powers. kisukka amaanyi gange. It is beyond my limitation. Kisukka ne ku kkomo lyange. It is just above me. Kinsukkulumyeko. Next is Lady Betty, who cannot rise up or walk without support because of severe pain in the back. mukyala Betty alizwa nnyo omugongo tasobola kuyimuka n'okutambula nga tawaliriddwa. For 15 years, she's suffering from lumbar spondylosis affecting the back. Okumala emyaka 15 abonaabona n'obulwadde obw'amagumba ag'omugongo. Yimuka. Hallelujah. Thank you, Jesus. Weebale nnyo She's Yesu. rising up Ayimuka in the name of Jesus. mu linnya lya Yesu. Thank you, Yabale Jesus. Yesu, Mukama wange. Thank you, my Lord. Clap, clap, clap for Jesus. Tukubire Yesu mu ngalo. Panye. I am healed. Panye, ndwalidde emyaka nga 2. For over 20 years Mwana I'm sick. wange. Mwana wange, panye. I am healed. Musajja wa Katonda. Man of God. Panye. Panye. I'm healed. Kiki kino musajja wa What is Katonda? this man of God? Maama, abantu boogera bubi naye maama. People speak Kyansanze ill. wano kirala. But Prophet Kakande, this is Siivenga mu different. nnyumba eno. I will never leave this house of God. Mukama Katonda nga yakuwa amafuta mu Oh, the Lord anointed you, man of Bannange, God. kale nali waawo ekibuye ng'omusajja oli waali. Omusajja oli gw'olaze wali John. Nali ekibuye awo awali Prayer Palace. Omusajja n'abuulira enjiri nga sifaayo. Ne ndokoka kate n'engwa. Byonna nabiraba mpeza emyaka 65. I was there in Chibuye when Prophet John was there at the prayer palace. He preached the gospel, but I didn't mind. I became born again and later backslid. I saw all the miracles he performed. I'm 65 years old. Amannya nze Betty Kabanda. Betty Mbeera Kabanda. Najja I Nankumbi. live in Najanankumbi. Nze nzaala ono ye Lastborn omwana This yandeese. is my daughter, the last Bannange born. bandeese mu nnyumba etuufu. They brought me to the right prayer Siwulira house. bulumi. I'm Siwulira. healed. I don't feel any pain. Siwulira. Nsaba okudduka. I want to run. Nsaba kudduka. I request that I run. Hallelujah. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Thank you, Jesus, for this miracle. Weebale nnyo Yesu The olw'ekyamagero lady who kino. couldn't walk properly. Omukyala kutambula bulungi Mwana kati wange wange. Kate. Omusajja wa Katonda. Nazze nkaaba. Man of God, I can cry. Musajja gwe. Katonda akukozese. May God use you more. Have a seat, mami. Musajja wa Katonda kankubuuze kino. Man of God, I have a Nina ettaka question. mayiro namba. I have a square mile of Baagala land. gitwala. They want to take Naye it. ssebo. But sir, Teekawo Yesu. put your Jesus Mbeere there n'ettaka Don't lyange. so that I worry. can remain with my land. Teweeraliikirira nnyabo. The issue came from the house. Ensonga yava ku nnyumba. Ennyumba awali ebitooke. The house that had banana plantations. We wava obuzibu. That was the origin of the problem. Ssebo oludda wamu Ne bagaa nti n'ennyumba eyo tebajja gibeeramu kale. They said, okay, they will not live in that house. Musajja wa Katonda ky'oyogera kituufu n'ebitooke makati. Man of God, what you've said is very true. That is where the banana plantation was, but now we cut it down. We built houses there. Twazimbawo amayumba. Obunabbi musajja wa Katonda bwawadde butuufu bwe tubeera kati right now in Najanankumbi waliwo ebitooke. What the man of God has said is true. The banana plantation he's talking about in the land was in Najanankumbi. Where we stay right now. Because there arose a very big misunderstanding. Kubanga waabalukawo obutategeeragana obw'amaanyi.
on that place ku kifo ekyo before you got all this problem. nga tonnafuna buzibu buno bwonna And there was a demarcation from up there era waaliwo olusalosalo okuva waggulu eri passing behind. nga luyita manju. musajja wa katonda kyekyo. Man of God, it is true. olusalosalo bajja ne baluteekamu amayinja bali baneiba ne balutwala n'enkita. Man of God, what you've said is true about the demarcation. The neighbors came and they put demarcation stones in that demarcation and then they took that side. That is when the trouble started. Ku olwo nno omutawaana bwe gwatandika. And there was an elderly medium man, Waaliwo omusajja yali mukulukulu naye nga wakitema and mumpimpi he has like a bald head. ng'alinamu engeri y'ekiwalaata. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Ffe ettaka lyaffe we tubeera ssaawa zino liri wakati. Banneiba baatwetooloola bwe bati. Buli kiseera waabeerangawo entalo nga bajja ne bayingira mu kibanja kyaffe. Era omwami gwayogeddeko ow'ekiwalaata mumanyi neiba waffe musiraamu bali bamuyita na Haaji. Man of God, what you have said is very, very true. Our land, where our home is in the middle, and it is surrounded by all our neighbors, and they kept on encroaching on our land. And man of God, what you've said is true about the man with the bald head. He was one of our neighbors. Era omwami oyo ssaawa zino yafa. Right now, that man died. Naye yajjanga n'ateekawo obuyinja sayidi eno ewaffe era n'ekikomera yakizimba waffe. He used to come and put the demarcation stones on the side of our land and even built his fence on our land. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. musajja wa katonda oliko mwoyo mutukuvu. Man of God, you have the Holy Spirit upon you. He said the stone rejected Yagamba nti ejjinja eryanyoomebwa has now become the cornerstone. lye lifuuse ekkulu ery'oku nsonda. Let it take the message of love. Nyabo, twala obubaka obw'okwagala. Love others. Yagala abalala. Don't discriminate, neither hate anybody. Tososola, tobaako gw'okyawa. This will help you Kino kijja kuyamba, and help others. kiyambe n'abalala. There is a burial place where there is a eucalyptus tree they are about to sell. Waliwo ekijja omuli emiti gya kalitunsi kye banaatera okutunda. They are not going to bury you there. Tebagenda kukuziika eyo. They are going to bury you at this other place where there are houses behind. Bagenda kuziika mu kijja kino ekiri emabega w'amayumba amangi. kyoyogedde kituufu musajja wa katonda naye ebijja ebyo biri mu ttaka lyange libukunja. Man of God, what you have said is true. I know about that burial place. It is in my land in Bukunja. Ekijja ekyo gye kiri. Man of God kyayogedde kituufu nnyo. Waliwo ettaka muzeeyire yali yasikiranga senga we ye yali muwa. Waliyo emiti gya kalitunsi era edda yatwalanga ab'embaawo ne batemayo embaawo. Man of God, what you've said is very true. This burial ground was inherited by my mother and it was from her auntie. To prove that they are eucalyptus trees, they used to take people to cut down those trees. Which people do they bury there? Bantu ki be baziika mu kijja ekyo? abantu abo bakika kyange nze bwe nasikira ettaka liri mayiro nnamba ettaka lyali lya ssenga wange. This land is on the side of my auntie. There is another burial place behind many houses. Waliwo ekijja ekirala ekiri emabega w'amayumba amangi. Yes. ekyo we batuziika. Man of God, what you've said is true. That is the burial place where they bury us. Kyayogedde kituufu. What man of God has said is true. Ekijja ekiriko ennyumba ennyingi we baziika maama wange kye kijja kyabwe. Man of God, what you've said is true. The burial place where there are very many houses, that is the exact burial place where my mother is buried with her family. I want to tell you that my knowledge is from God. Kubanga njagala okutegeeza nti okumanya kwange kuva wa Katonda. And then if I tell you how many years you are left with, Kaakano bwe nkutegeeza emyaka gy'osigazza. be confident that those are the years. Kakasa era obeere muvumu nti gye emyaka Because gy'osigazzaayo. I know where you are going to be buried. Kubanga mmanyidde ddala nawe we bagenda okukuziika. Even the pit where you are going to bury you, N'ekinnya we bagenda okukuziika. next they buried a man there. Awo ku mabbali gaakyo baaziikawo omusajja. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu eky'ekijja. What the man of God has said is true. Ekijja kyayogeddeko we baziika omusajja yali jjajja wange omusajja azaala maama. What the man of God has said is true about the burial place where they buried my grandfather, the father of my mother.
ekyo kyekijja kwe bajja okuziika maama That is the burial baziikawo place. taata we muntu gwe twasembayo okuziikako. That is the burial place where they will bury my mother, because that is the last person we buried on that ground, on that land. That is the father of my mother, my grandfather. I pray for you now, Nkusabira kaakano, Lord, to prolong your years. Mukama akwongere emyaka. Funa obudde olabe muwala wo ono oba bazzukulu bo bali abasatu bakusomerenga Bayibuli. Often take time and you get your daughter or the other 3 grandchildren of yours that they may read for you the Bible. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of Nina God has said is muganda true. wange bamuyita Viola, mukyala musumba era naye musumba, balina ekkanisa esembabule. Nina ne sista wange omulala, tulina ekyoto ewaka, tusoma Bayibuli, ne bazzukulu be basatu bayogeddeko kituufu babeera waka, ate bonna balokole. Man of God, what you have said is very true. I have my sister called Viola. She's a pastor's wife. And even another sister of mine. We are all born again. And we always gather in the evening. We light up a fire. And even the particular 3 grandchildren, man of God, whom you've prophesied about, they are there at home. So we always gather and we read the Bible. oli musajja wa Katonda akuluŋŋamya mwoyo mutukuvu. You are a man of God and the Holy Spirit guides you. But the marriage is not all that good. Naye obufumbo si bulungi ekiri awo. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. You met a short man. Wasisinkana omusajja omumpi. For you are tall, I will call him short man. Kwega nandimuyisa musajja mumpi kuggwe. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Omwami wange musingako obuwanvu katini. Man of God, what you have said is true. I am slightly taller than my Do husband. I know him? Mumanyi. Nedda musajja wa Katonda. No, man of God. So things are not going on well Ebintu tebitambula bulungi. because you had told God Kubanga wali wagamba Katonda that you don't like short men. nti toyagala basajja bampi. All the time you despise him Buli kiseera omunyooma because olwa Haiti. but Naye this is what God did for you. kino Katonda kye yakukolera. Take him the way he is. Mutwale nga bw'ali. Have your peace. Mana emirembe gyo. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu nnyo. Man of God, what you've said is true. Era obulamu bwange nze nali situnulanga ku muntu mumpi. Omusajja omumpi ng'okuŋŋambako ekintu kyonna simutunuulirako yadde n'akamu. Omwami wange musingako obuwanvu. I am taller than my husband. Maama wange ono bwe yanzaala nze asembayo. N'aŋŋamba njagala embaga, njagala ondabirire. Naye kati bw'oluusi bwe ntunuulira omwami wange ebintu ebitambula ne nga naye Katonda. Fumbo bwe I'm the last born child of my mother. She told me that I want you to be wedded, I want you to take care of me. But when I look at my husband and I see things are not moving on well, I say, but God, is this a true marriage or not? Because you have never accepted the man in your life. Kubanga tokkirizanga musajja oyo mu bulamu bwo. omusajja kamukkirize musajja wa Katonda. Okay, let me accept the man, Osanga man of tunafuna God. ne ku ssente tukole embaga. Maybe we shall get money and make a wedding. Omukwano gwa Yesu mungi ngwewunya omutima gwe taata gwalina nange gwegomba. Nzijukira Mukama gye yanzigya sammanya nti ne wano ndituukawo naye olw'ekisa kye n'amaanyi taata nfudde omuwanguzi. Nzijukira mu luli nga banvuma nti masikini kusuma eyo Yesu gye yanzigya seekana ntuusa n'abalambira. Mwebaze ntya naye Mukama weebale kungabirira. Luno oluyimba nduyimbidde ggwe ssebo nkulage nti n'osiima. Omukwano gwa Yesu mungi ngwewunya omutima gwe taata gwalina nange gwegomba. Talinga balala Yesu talinga balala Mukama wanjagala leero n'enkya bw'atyo abeera nneetaaga. Kati gano 5 genda okola akabaga. This is 500,000. Go Bakuli and omuceere celebrate. n'enkoko. Buy No, rice. don't need that. Abagamba nti Yesu atukyalidde. And tell them that Jesus has visited us. neeyanziza nnyo neeyanzeega omusajja wa Katonda. Thank you so much, man of God. Amanya gange bampita Kabanda Catherine, My name is Kabanda Catherine nviiridde Bunnamwaya. from Bunamwaya.
Gwendi wano naye maama wange. Here with me is my mother. Omugongo gwali gumaze emyaka 15 nga gumuluma. For 15 years she had severe backache. Nga tugenda mu malwaliro ag'enjawulo. We used to go to various hospitals. Ne bamugamba nga bakole radiotherapy. The doctors advised her to go for Nga pain radiotherapy. ekendeeramu n'emala wiiki n'eddamu. The pain would reduce for 1 Ne week and then it bamuwa would resume. empeke. She was Buli given- lunaku abadde ng'amira eddagala ly'omugongo. She was given tablets and every day she was taking medicine. Yali nga yeebaka wansi nga tasobola kutuula nga ye mumulaba wano. She kept on lying down. She couldn't sit like this. Nga nkubira essimu nanga abannange mpulira obulumi bungi. She would call me and say, I'm feeling so much pain. Nga tukwatanga ebicupa by'amazzi ebibuguma ebya soda empty ne tuteeka ku mugongo. We used to get empty soda bottles and put warm water in them and then we put Kati nga on bwe her tumala back. okukola ekyo ng'omugongo gusiriikiriramu ng'essaawa. So after putting those warm bottles of water on her Olumala back, omugongo nga guddamu nga gumuluma. the pain in the back would reduce for like an hour and then it would resurface. Ne tufuna abasawo abakozesa haba abayunzi We got some herbalists. ne bamuteekangako omuzigo ku mugongo. They started massaging her back, Bannange omugongo gweyongera but bweyongezi. instead the pain in the back just increased. Eno ye x-ray gye baamukola ku mugongo This is the x-ray that was ne taken of her back, bazuula nga omugongo gwafuna damage and they found that she got a damage on the bones of the back. era x-ray eraga nti yali mulwadde yiino wano. This is the x-ray film to show that she was sick. This is a medical report from CAM Medical and Diagnostic Center, Ku ntimbe zammwe yebaluwa okuva mu Car Medical and Diagnostic and Center. it's an X-ray report. Eno lipoota eyava mu kukuba ekifaananyi amagumba And it belongs to our mother, Kabanda Betty. ya maama waffe mukyala Kabanda Betty. So she went to this hospital, Yagenda mu ddwaliro lino as the indication states, nga bwe bakiwandiise wano with acute and chronic lower back pain, ng'alumizibwa nnyo nnyo omugongo ekitundu ekya wansinsi and with compromised bending and sitting for long. era ng'okutama takyasobola okutula ebbanga eggwanvu nga takyasobola. So on X-ray examinations, these were the findings. Mu kumwekebejja ennyo abasawo bino bye baazuula. The doctors concluded that our mother had discopathy of L5 and S1 due to disc prolapse, Abasawo baazuula nti amagumba ge ag'omugongo eggumba eryokutaano n'erisooka gaasesetuka and that she had lumbar spondylosis era ng'amagumba ag'omugongo malwadde and lumbar straightening due to muscle spasms. era ng'enkizi yakakanyala kubanga ebinywa byekaaka. Abooluganda ekintu bwe nalaba nga kigenze wala When I saw that it was too much, ne ŋŋamba kamulete ku solution I ground said let me wano bring her to the solution ground Prophet Samuel Kakanda so amusabire. that Prophet Samuel Kakande can pray for her. Bannange Mukama tumuddiza ekitiibwa n'ettendo. We give glory to and honor back Mami to wange God. yuno kayogereko gye muli Let my mother abooluganda. speak to you, brethren. nze mukyala Kabanda Betty. My name is Mrs. Kabanda Betty. Nali nalwala omugongo okumala emyaka nga For 15. about 15 years, I had severe pain in the back. Omusajja wa Katonda ono bwe yansabira nawonerawo ku ssaawa eyo. When this man of God prayed for me, I got healed instantly. Obulwadde buno obw'omugongo bwali bwantambuza amalwaliro mangi nnyo nga mmazeewo okumpi obukadde nga 10. Because of this sickness in the back, I'd gone to many hospitals and I'd spent over 10 million shillings. Naye bwe najja wano But when I came here, omusajja wa Katonda n'asabira, the man of God prayed for me. Yesu Kristu n'amponya. Jesus Christ healed me. Yes, she's suffering from lumbar spondylosis affecting the back. Okumala emyaka 15 abonaabona n'obulwadde obw'amagumba ag'omugongo. Yimuka. Hallelujah. Thank you, Jesus. Weebale nnyo She's Yesu. rising up. Ayimuka In the name of mu Jesus. linnya lya Yesu. Jabale! Thank you, Jabale Jesus. Yesu Mukama wange! Thank you, my Lord. Clap, clap, clap for Jesus. Tukubire Yesu. Era okumanya gye tutambulira batwala ssente. Wano saatoola ssente. Remember, I spent so much money in treating my back out there, but when I came here to the church, I Wabula used the money. b'okumpa ssente wano Yesu n'ampa ssente emitwalo 5 ngende nfumba ekijjulo ndye n'abaana bange era ekijjulo nakikola. kati gano 5 genda okola akabaga This is 500,000. Go bagulira and omuceere celebrate. n'enkoko. Buy No, rice. don't kneel down, don't kneel down. Abagamba nti Yesu atukyalidde. And tell them that Jesus has visited us. Ekiraga Instead, when I came here, Jesus gave me money through Prophet Samuel Kakande to go and ekiraga make a feast. ebifaananyi ebimu kyekino This is nga one nfumbidde photograph. abaana bange. To show the feast I prepared for my children with the money that I got from here at the Kakande Ministries. Clap Era- for Jesus. Tukubira Yesu mu ngalo. Kati ndi wa ddembe Now I'm completely free. nsobola okuzina
nsobola okutambula, I can nsobola okudduka, I can run. nsobola okufumba, I can cook. nsobola okusitula ebizito, I can lift heavy objects. nsobola okukebera buli wonna mu nnyumba yange. I can access every part of my N'olwekyo house. nneebaza omusajja ono Kakande, I thank the man of musajja God, wa Mr. Katonda, Kakande, man of God. eyansabira n'empona, Prayed for me and I got ne healed. Yesu Kristo okumponya. And Jesus Christ who healed me. Ngwewunyira omutima gwe taata gwalina nange gwegomba zijukira mukama gye yanzija samanya nti ne wano ndituukawo naye olw'ekisa kiramaanyi taata nfudde omuwanguzi nzijukira mu luli nga banvuma nti masikini mpusuma eyo yesu gye yanzija seekana ntuusa n'abalangira mwebase ntya naye mukama weebale kungabirira luno luyimba nduyimbidde gwe dadi nkulage nti nosi. I'm called Sunday John Bob. Mpitibwa Sunday John Bob. I'm a UPDF personnel Ndi musirikale w'amagye aga Uganda. on the rank of corporal. Ndi ku ddaala lya kopolo. Brethren, Abooluganda, I'm standing here today nyimiridde wano olwaleero to testify for the goodness of the Lord Jesus Christ. okujulira obulungi bwa Mukama waffe Yesu Kristo. Before I came here, Nga sinnajja wano, surely I was poor mazima ddala nali mwavu. because I started working since 2001, Kubanga natandika okukola mu mwaka 2001 earning salary, nga nfuna omusaala, but nothing to show up that this is out of my salary. naye nga sirina kyendagawo kivudde mu musaala gwange. Brethren, Abooluganda, before I was prayed for by the man of God, nga sinnaba kusabirwa musajja wa Katonda, you can watch me here on a local bicycle. mundabe nga ndi ku kagaali kano kamaanyi ga kifuba. By then I was still a private soldier Mu kaseera ako nali nkyali private, and I was living in a private life, you can see. era nga mbeera mu bulamu bwa private nga bwe mundaba. Surely you can see Era as a private soldier I was staying in this such a house. nga private nali mbeera mu nnyumba bw'eti, You can see it with a modern water tank. era ng'eriko epipa eyo nga mwe tusenera amazzi. Here is my beautiful latrine. Kano nga ke kayu mwe tugenda mwe tukyamira emanju. Yes, by then as a private soldier, my Mukasera. private life, nothing to do. Mu kaseera ako nga ndi private, ebyange byonna biri private nga sirina kyabikolera. And here is my beautiful kitchen, very standard. Era lino nga lyeffumbiro ly'empita ery'omulembe. Brother, and I tell you, Satan is very stupid. Abooluganda mbategeeza sitaani musiru nnyo. You can see other people are rearing goats, cattle, and so on. But for me, I used to rear rabbits. Abantu balunda embuzi, ente, naye nze mu kaseera ako nali ndunda bumyu. Just imagine a private soldier. Teebereza nga private soldier. That's the situation which I was in before I was prayed for by the man of God. Abooluganda y'embeera gye nalimu nga sinaba kusabirwa musajja wa Katonda. In that situation, Mu mbeera eyo I asked myself, neebuuza ekibuuzo, what's happening? kiki ekigenda mu maaso? Now one day I got a chance, I visited my brother in Nansana here in Kampala. Lumu nafuna omukisa ne nkyalirako muganda wange ali wano e Kampala e Nansana. I found him watching the Kakande Ministries clip. Namusanga alaba olutambi lwe yajja mu Kakande Ministries. I asked him, Ne mubuuza, are these things real? bino by'olaba bya ddala? He said yes. Yaŋŋamba kituufu. I said maybe you are joking. Ne mugamba olabika osaaga. He answered me, said you are the one joking. Yanyanukula n'aŋŋamba nti gwe osaaga. I asked, where is this man? Namubuuza omusajja ono ali ludda wa? Surely he directed me Bw'atyo yandagirira at Mulago Kubiri. e Mulago ku 2. So strictly on Thursday next morning, Kale ku Lwokuna olwaddako ge makya agaddako I came here to meet the man of God. najja wano okusinkana omusajja wa Katonda. Surely the man of God, Prophet Samuel Kakande, prayed for me. Mazima ddala omusajja wa Katonda Nabbi Samuel Kakande yansabira. After the prayers of man of God, Oluvannyuma lw'essaala z'omusajja wa Katonda, surely my life changed. ddala obulamu bwange bwakyuka. I was blessed. Naweebwa omukisa. By then, remember, I was a private soldier. Mujjukire mu kaseera ako nali private.
They promoted me to Kopolo. bankuza ne ngenda ku ddaala erya kopolo. Here is to confirm. Kino kye kikakasa. Yes. Clap for Jesus. Tukubira Yesu mu ngalo. Jesus did not stop there Yesu teyakoma ku ekyo. because a man of God prays day and night. Kubanga omusajja wa Katonda asaba misana na kiro. I was blessed again. Naweebwa omukisa nate. I asked for wisdom, knowledge, and understanding. Nasaba okufuna amagezi okumanya n'okutegeera. So I got a culture of saving. Ne ndyoka nfuna empisa ey'okutereka ssente. I managed to save, Mazima nasobola okufissaawo ssente era ne nzitereka. and in that culture of saving, Era mu mpisa eyo ey'okutereka ssente, surely I was blessed with many plots. naweebwa omukisa ne nsobola okufuna amataka mangi. As you can see, the agreements. Era bwe mulaba wano zino zonna ndagaano. This is the first agreement. Eno endagaano eyasooka ey'ettaka. This is the second agreement. Eno yakubiri. This is the third agreement. Eno ndagaano ya ttaka lyakusatu. This is the fourth Eno agreement. ndagaano ya ttaka lyakuna. This is the fifth Eno agreement. ndagaano ya ttaka lyakutaano. This is the seventh Eno agreement. ndagaano ya ttaka lya mukaaga. This is the eighth agreement. Musanvu munaana. This is the ninth agreement. Ndagaano ya ttaka lya mwenda. This is the 10th Eno agreement. ndagaano ya ttaka lya kkumi. 11th agreement. Endagaano y'ettaka ery'ekkumi n'erimu. 12th agreement. Endagaano y'ettaka ery'ekkumi n'ebiri. And 14th agreements. N'endagaano ey'ettaka ery'ekkumi n'ennya. Akalulu ka Yesu! An applause for Jesus Christ. The man of God continued praying for me, Omusajja wa Katonda yagenda maaso nga nsabira. and I told the man of God, Era ne ŋŋamba omusajja wa Katonda, surely Jesus gave me plots, mazima ddala Yesu yampa amataka. but they are unbuilt. Naye nga mutegeeza nti Yesu yampa amataka naye temuli kizimbe, temuli kirimu. The man of God looked in the sky Omusajja wa Katonda yatunula mu bbanga and he laughed. n'aseka. He said, "You are just delaying yourself. Go and start. N'aŋŋamba ggwe weeruyisa genda otandike. Go and start constructing." Genda otandike okuzimba. In the dream, when I went back home, Era bwe naddayo eka mu kirooto, I saw the man of God giving me the plan of the houses. nalaba omusajja wa Katonda nga mpa pulaani z'amayumba. As you can see, Nga bwe mulaba wano, I need you to compare the other house. njagala mugeraageranye akayumba kali. You can compare this house with a beautiful tank. Mugeraageranye akayumba kano ne pipa eno gye nayitanga ennungi ennyo. Then you compare it with the new homes that I have today. Mukageraageranye n'amaka amapya ge nnina olwaleero. Akalulu ka Yesu! An applause for Jesus Christ. Watch the screen of a television, brethren. Mutunde ku ntimbe zaffe abooluganda. See the God who changes the times and the seasons. Mulabe Katonda akyusa ebiro n'ebiseera. Who could imagine Ani ayinza otebereza that kino? someone who could come from such extreme poverty Omuntu okuva mu bwavu obwo obubi ennyo with the prayers of Prophet Samuel Kakande? ng'amaze okusabira omusajja wa Katonda Bisamo Kakande. Now you can compare. Look at the poor house before the prayer. Mulabe ennyumba ey'obwavu gye yalimu nga tannasabirwa. You can imagine all the facilities, the kitchen, the toilet. Effumbiro byonna byali ng'akozesa. And see what Jesus has done in his life, transforming him, changing his times and the seasons after Mulabe prayers by the man of God, Prophet Samuel Kakande. Mulabe Yesu kyakoze mu bulamu bwe ng'akyusa obulamu bwe ng'amaze okusabira omusajja wa Katonda Bisamo Kakande. Give an applause to Jesus. Yesu Kristo tumukubire akalulu. Jesus did not stop there Yesu. only. Teyakoma ku ekyo kyokka. Jesus gave me other 11 rentals, self-contained. Yesu yampa ennyumba endala 11 nga buli emu eri self-contained z'abapangisa. As you can watch them, Era muziraba wano mu bifaananyi nga azikubye ekifaananyi ayima ku njuyi ez'enjawulo. Watch the screen of a television, brethren. Tunde ku ntimbe zaffe abooluganda. What we are seeing are the 11 rental houses of Brother Bob. Kye tulaba ku ntimbe zaffe ze nnyumba ez'abapangisa ennyumba 11 zonna za mwami Bobu. He has told us that they are all self-contained. Atugambye nti zonna zirimu buli kimu munda waazo. What an extreme blessing that he got from Jesus Christ after prayers by the man of God, Prophet Samuel Kakande. Nga mukisa gw'amaanyi nnyo gwe yafuna okuva eri Kristo Yesu ng'amaze okusabira omusajja wa Katonda Bisamo Kakande. Brethren, give God glory. Yesu tumuddize ekitiibwa. Give God glory. Yesu tumuddize ekitiibwa. Things are possible in Christ Jesus. Ebintu byonna bisoboka mu Kristo Yesu. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. you
You remember the other time I was using this local tank, mujjukira luli nali nkozesa pipa eno but my homes now are surrounded with modernized tanks all over. naye kati amayumba gange gonna galiko tanka ez'amazzi ez'omulembe. As you can see here, nga bwe mulaba wano my homes are being controlled by CCTV cameras. amayumba gange gonna galiko CCTV kamera. I just sit in my control room ntuula mu control room yange and see what's happening around my homes. nendaba ki ekigenda mu maaso mu maka gange mu mayumba gange. Not only that one, si ekyo kyokka but even I can stand here and control my homes on my phone. naye ne wenyimiridde wano nkozesa essimu yange nenkola remote control eka. But all this happened after the prayers of man of God, Prophet Samuel bino Kakande. byonna nabituukako oluvannyuma lw'essaala z'omusajja wa katonda nabbi Samuel Kakande. I told the man of God ne ŋŋamba omusajja wa katonda that I have got some vacant plots. nti ninawo amataka agataliiko bintu. The man of God said, "What do you want?" omusajja wa katonda n'ambuuza nti oyagala ki. I said, "I want some investors to invest on them." ne mugamba njagala nfune bamusiga nsimbi babeeko bye bateekako. And surely, immediately, even before crossing that road here near the church, nga sinaba na kusala luguudo luno oli wano ku kkanisa I received a phone call bankubira essimu calling me that there is a gentleman nga bantegeeza nti waliwo omwami wano who wants to lease my plot. ayagala kupangisa ttaka lyange. Surely, that very day, I got shocked. era mazima ddala ku lunaku olwo natya. Brethren, it came to pass, here is the land lease Kyatuukirira, agreement. endagaano yiino gye twakola ekwatagana n'ettaka lino nga mupangisa ettaka For 12 years. okumala emyaka 12. And that gentleman is going to construct there a petrol station. era omwami oyo agenda kuzimbako essundiro ly'amafuta And he's paying me 6 million every 4 months. era nga buli luvannyuma lwa myezi ena ansasula obukadde 6. Clap for Jesus. tukubire yesu mu ngalo. Thank you, man of God, for allowing Jesus to use you. weebale nnyo musajja wa katonda olw'okukkiriza yesu okukozesa And continue praying for us. n'ogenda mu maaso ng'otusabira. Glory and honor back to Jesus Christ. ekitiibwa n'ettendo bidde eri yesu kristo. omukwano gwo yesu mungi ngwewunyira omutima gwe taata gwalina nange gwegomba. Zijukira mukama gye yanzija samanya nti ne wano ndituukawo naye olw'ekisa ky'amaanyi taata nfudde omuwanguzi. Nzijukira mu luli nga banvuma nti masikini mpusuma eyo yesu gye yanzija seekala ntuusa n'abalangira. Mwebase ntya naye mukama weebale kungabirira luno luyimba nduyimbidde gwe taddi nkulage nti nosiima. omukwano gwo yesu mungi ngwewunyira omutima gwe taata gwalina nange gwegomba. Talinga balala yesu talinga balala mukama anjagala leero n'enkya bw'atyo abeera neetaaga. Talinga balala yesu